fula wansi ne mugamba nti katutule wansi kakati afande Muhoozi gwe byokuliramu byonna kyovola Bakyagulanyi yakusobola era kyovola bwayagala okusisinkana ne Kyagulanyi yakubuuza tusinkanyira kuki afande Muhoozi you had during your father's reign during your father's terror reign mu obadde ne chance yona efuuka omuntu labono omwami wa Maligo wayagala okulumba he's 40 something years he was an asylum seeker oyo musajja gumwala boyo oyo mujasi we Mali he was an asylum seeker in Holland ne bamumma asylum nadduke France nagenda nawasa omukazi mu Faransa negwe olemereddwa okukozesa chance eno tata wo gyabaddewo yakulete Sandhurst wamanya ebyagwe Sandhurst you have never sat in a class and you do an exam and you pass it mbulira ekigundi kye wali okoze mbulira exam gye wali okoze n'ogiyita gobadde pipi ogenda ku finding out the day your father is going to feel no gamba okay nabadde nkola ki afande Muhoozi nze nkuyita jangu okozesa chance eno eriwo you have immunity from prosecution okozesa chance eno eriwo wegatte ne young freedom fighters ngaba Kyagulanyi Ssentamu tukufuule akulira ka police ke kawempe tusobola okufuula kubanga afande Muhoozi tuli ashua omanyimu abantu mbo simanya ba Meja Nabasa simanya ba Meja Lani mwe naba abachwezi benda ba mu mamaje ga Museveni mwe nabe bas simanya Mejani you don't have it amaje ga Uganda galiwo kati what makes a successful army is discipline. UPDF, SFC, mulabate mulina discipline. Ate afande Muhoozi amaje gobaddemu gonna ever since. Tegabadde na discipline. Njagala okukomparingira ku maje gobaddemu. Nti gafaanagananga bwogende ebweru. N'ogenda ku street, n'osanga akaana kawala ka myaka 12, n'okakwata, n'okakabasanyako, n'okafunisa olubuto. Kajja kufuna olubuto because kagenda mu nsonga. Nga gw'oli musajja wa myaka 5, myaka 4, ojja kakabasanyako, okafunisa olubuto, kazaale n'omwana. Newe bakugenda mu kukulamula mu kooti bakujja kuyita child pedophile. Afande Muhoozi, a successful army, a very well disciplined army, tesobola kuvaayo ne attackinga unarmed civilians. Ngama jega mwekibye gakola. Ne mukuba abantu emiggo, ne mukuba abantu unarmed. A successful this well disciplined army gobo wali wane Sandhurst ng'osoma amajiga wano njagala okugamba amajiga wano nze barracks eri wano kumpi naye wallahi nogezo balaba wano wembeera wano wane na what example waliko wane Ireland amajige Ireland bakugamba mu constitution yago tegalwana na ntalo ntambuliza video ene tuke kwa afande Muhoozi. Ostegera so afande Muhoozi nze mbadde nkusaba bino byonna bye mubeeramu omanyi mugera problemu yammwe mwagala nnyo okunywa omwenge problemu yammwe mwagala nnyo okulya embizzi problemu yammwe mwagala nnyo ebiwojjolo ntambuliza video ene etuuke kwa afande Muhoozi. Mumubeere eyo mugenda ne mwerimba naye afande Muhoozi otambuddeko obaddeko wane Sandhurst olabye amaje ga Bungereza discipline gye galina why don't you apply the very same discipline amaje ge Uganda mwe mugamba nti you are very successful era n'abasuula bo mu mujja badifeatinga
nga mwataki imagine kati muvuddeyo mugamba mbu ba UPD ba imini ba ADF mwalimbye anyway byamawulire sagala kubiyingira kubanga when it comes to aba terrorist yabo simanya ba ISIS bani ensi yonna yayingira obulimba okitegera. So Afande Muhoozi, you are my very, very good friend. Nay, stop living in you have a perception that you can fly. And I don't want to abuse you like other guys come here on Facebook and they abuse you. No. Nay, stop living in Stone Age, old Stone Age. Go chasoma history olio wabachwezo wedda. Mucha asoma history wabachwezo wedda. Mulimda wano ne mwerimba limbambu simanya amajege Rwanda gali very strong, very strong chimali ku wano mwali mwakola genocide Rwanda ne mutta abantu ne mwamalawo. Stop living in old Stone Age. Bobo government amajego gali well disciplined, very strong. How do you prove the strength of the army? Through gendo lumba abe gundi abe wa gendo lumbe amajege ge mali. Ono musajja yakola ki? Yakola ku gendo galumbe. Amajege Sudan mugalabe bagambye nti bakoze ku naye amajege Sudan ogalaba galetamu ne ka discipline ne gagamba nti tetujja kutta abantu naye mmwe bwe muleta amajega mmwe ku street kati during the November riots ebifaananyi byonna tubirina twabibalaze eggulo ka video kabadde katambula. So you are living in old Stone Age. Mudaune mwerimba. We are very, very strong. Mufugidde bana Uganda mu butitizi. Mufugidde bana Uganda mu kubabuzabuza. Buli kimu kyonna mufugidde bana Uganda. That is how you prove your strength. Tata wo Museveni kenyini. Mbuliro olutalo lyali alwanye n'aluggusa. Tata wo Yoweri Kaguta Museveni. Mbuliro olutalo lyali alwanye n'aluggusa. Olutalo lweruwero yalimbanga bulimbi. Mbuliro olutalo lwalwanye n'aluggusa. Wane Somalia mugenda mugamba mumuli ba peacekeepers. Naye Uganda mulemereddwa n'okufindinga out abakasuka bibbomu obubomu mubuteeka mu bucupa mbusimanya bucupa mbu kati mwe a full scale wo singa tukeera ku macha abantu ne organizinga mwe full scale wo mugisobola. Shamimu nakitende wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. So Afande Muhoozi nze sijja kubeeranga bantu abajja wano ne bakuvuma simanya biki. I grant you respect. I believe that you can change your brains. Stop living in old Stone Age. Stop living in old Stone Age. Ebi byoddamu n'otuula n'ogamba mbusimanya abachwezi bakoze batya. No. That does not imply. Nkugambye the strength of the army. But first and foremost, bw'obanga oli mu jasi amajega America, the strength yago first and foremost is discipline. Amajega America ne bagasindika eyo wa tegasobola ku attacking unarmed civilians. Tekisoboka. Ndagire Samimu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. So bana basajja badda wano ne babalimba but they are very, very strong. I challenge Afande Muhoozi. Jangu ombulire successfulness ya UPDF oba ya SFC.
Okitegera. I don't want to lie to you. Manya abasinga mujja wano ne mugamba mbuno chi nze Afande Muhoozi is my good friend. Naye I don't want him okubeera nga alivingira mu old stone age. Bimuddeyo ndaba wano President Kagame wa statement n'alimba abantu n'akola ki. No, njagala obeere realistic nga Kyagulanyi bw'ayogera. Njagala obeere realistic nga Malema bw'ayogera. Malema newankubadde is very whatever. Njagala abantu aboogera reality. Sagala muntu addaawo n'alimbalimba bantu. Okay, go bobola bantu negula ku Muhoozi, please. That is your business. Nze simwegulako. Naye nkugambye Afande Muhoozi nti Uganda mugezezzaako kukyusa Uganda. Mugezezzaako kubeera nga mukyusa Uganda. Naye njagala okugamba nti system gye mwagala okwapplyinga e Uganda ne South Africa ejeri. Genda obuuza abantu abali e South Africa. E South Africa aba Zimbabwe, aba Mozambique. A South Africa, it's like a nation of all. Amawanga gano njagala obagamba tewali ggwanga lirime nti kubeera nti nno liri awo. No. Buli nsi eno Katonda yatugamba nti ffenna tubeede. Abanyarwanda be mutusiizeemu. Omanyi mwe muyina perception egamba. Njagala bannayuganda musharinge video eno ate mukitegeere. Bw'osanga omukyalo omunyarwanda togaana kumukwana. Okitegeera. Naawe omukyalo omunyarwanda bw'osanga omwami omuganda oba mutoolo oba muki. Bino baali batusiizemu gundi ya tribalism. It does not help. Okitegeera. It does not help. Ate bo abo Afande Muhoozi baani bo beetya kati wano just recently muwala wa Tumukunde yafumbiddwa muwala wa Salim Saleh. Tumukunde ali related ku mukyala Museveni. Salim Saleh ali related ku ki. Mwe mwagala gundi etambuliraawo. Okitegeera. Naye njagala obagamba nti ne bookera ku makya n'ozaala mu Mulugwala. Ne bookera ku makya n'ozaala mu kakati. Take an example. Nubbi Aneli musajja munubbi. Mukyala we mukyala Munyarwanda. Bagenda kuzaala omwana ajja kuba munna Uganda. Let us drive this thing into we are Ugandan. Nzo omukyalo wange mu Tanzania. Abaana nze ndi musajja munna Uganda. Kati abaana betwazaala twabazaalira Ireland. Kati abaana baki Ireland tebatunulira nga simanya ani. No, ebyo bintu bya tribalism bituze emabega. Let us look ourselves as Ugandans. Nebo wazaala omwana afaanana nze abaana abange mbagamba nti you are Ugandan, however much oba you were born in Ireland. No. Ebyo bintu bya tribalism bituzza wala. Okitegeera. Era munnange bw'oba olaba omunyarwanda nga we Uganda mutwale ng'omunna Uganda. Bw'olaba omulugwala nga ali is a Ugandan mweggyemu ekintu kya tribalism ekyo. Kyova olaba ffe National Unity Platform kyetuvuga. Ekintu tuvuga nti we are all Ugandans. Totubuulira ebyo byaki. Kati awo nga nvuddewo. Mukimanyi gye bujja nti gye bujja ennaku ezijja era ntaddeyo ne post. Ntaddeyo post ebagamba nti ennaku gye bujja Museveni agenda kujja okwogerako eri eggwanga. Naye bakigatto bange bantunuuliddeko mu speech ye. Ne bagamba nti Museveni ayinza okuggulawo amabaala. Njagala kino mukiwulira. Ayinza okuggulawo amabaala. Ayinza okwongerako ennamba y'abantu abadde bali mu kwegamba restrictions yateekawo. Ayinza ozaapulifutinga. Balina ekintu kye bavuga. Njagala wano muwulirize bulungi. Balina ekintu kye bavuga. Kubanga basoose ne bavuga ekintu ky'ebijambiya ne kigaana. Bayagadde nnyo National Unity Platform eno bagiimplicating, bagilabeling nga a terrorist organization kiganye. Bagadde nnyo Kyagulanyi. Buli bintu bye baleeta byonna bagadde nnyo Kyagulanyi okubeera nga bamu branding okubeera nti he's violent. Kyagulanyi applying kye tuyita quiet diplomacy. So ekintu ekyo kibaluma nnyo.
kati bannayuganda bannange singa Museveni ono takyusaamu mu byagenza okukola kubanga amasomero bagenda gaggula restriction Museveni agenda ziizinga agenza okulaba ekintu kino tekimukolera kubanga at the end of the day basajja be bamu bypassinga eyebbala yo komamboga eyo simanya komamboga zakako mwabadde abasinga temumanyi ate on top of that ebintu bingi nnyo ebikola Museveni njagala okukugamba nammwe mwenna abali mu government mwe musingo ato obutagonjera amateeka gammwe amateeka ge mwateekawo ate mwe musingo obutagagoberera bannayuganda bo bagagoberera amateeka kafyu betuuka kafyu nga badduka batukala ki nemmwe musiba mutambula musula mutambula musula munywa emyenge musula mulimba kazi mukola buli kimu kyonna amabasi gammwe kati yo Swift bus si yammwe okitegeera so njagala okubagamba nti Museveni ayinza okuizinga ku restriction zino naye njagala okubawoninga era kino nkibasaba mwenna tebabakwata offside Museveni bwajja in case na izinga restriction zino mu remaining vigilant musigale nga muli very very disciplined abantu bannopu tukumye discipline yaffe bagadde nnyo tusiiga eko ne tukumye nnyo discipline bannange discipline eno yegenda okutuwanguza abasajja bano discipline eno yegenda okutuwanguza abasajja bano kubanga bano abasajja baali basuubira bo tujja ku behaving nga bo kati singa Museveni akeera ku makya na izinga restriction zino nakola ki kubanga kino ekintu kya bomu baagala kukitwala ku full school ku scale ya waggulu kino ekintu kya bomu baagala kukitwala ku scale ya waggulu because baagala ku attracting an international community ebere involved mu bintu bino era si ruling out nti bana basajja basobola okwatakinga embassy emu ey'amaanyi e Uganda. I'm not ruling that one out kubanga Museveni National Unity Platform tusobodde okukonkaringa abe ebweru eno yonna Museveni ene ebweru tayinaayo bwogerero naye njagala mubeere vigilant abantu abali e Uganda mubeere very very vigilant ekintu kya bomu kino tekigenda kukoma kati singa Museveni ya izinga restriction naggulawo mwegendereza babeera mu butale bannange nkimanyi mwagala ssente naye mwegendereze abagenda mu butale abatambulira mu taxi abatambulira mu mabaasi mwegendereze wano ndaba kati gundi avuddeyo enanga simanyi okkiriza obulamu bannange kambabuulire bw'osiga egundi bw'osiga kasooli okungula kasooli mwe mwenna bakkiriza ku mulembe gwa Museveni guno musasulibwe okwogera ebyobussiru n'okukola ebyobussiru at the end of the day bannange mujja kulaba enanga avuddeyo n'alaga ekifaananyi kino ndowooza ekifaananyi kino mukirabye n'agamba nkalubo n'agamba nti Uganda Police evuddeyo n'etegeeza nti omuduumizi w'ebikolwa bino eby'obutujju ye Medi Nkalubo aka Martin mu kifaananyi agambibwa nti Nkalubo yaduumira ebikolwa eby'obutujju mu ggwanga nti era muduumizi w'abayeekera ba ADF nga kati ali DRC kigambibwa nti ono yakulembedde eby'obulumbaganyi eby'okkomamboga ne poliisi y'e Kawempe kakati bakijjako Jamiru Mukulu yali mu kulya masapege kati baleese balala wano ndaba gye mulaga mwagala kuleeta ADF wano mwagala kuyingizaawo basiraamu mwagala kutta basiraamu naye njagala okubagamba there is no war that is going to be found against Muslims egenda okusucceedinga wano muleeta ADF mwaleeta Jamiru Mukulu oyo ne tumubannyonnyola ne tubagamba Jamiru Mukulu tabangako na musiraamu
mwaleta Jamiru mukulu oyo naye njagala okubagamba Museveni watandika kuva lweyingira mu Uganda boti wekapa watandikira Shema Nyamitanga watandikira Nyamitanga nota abasiramu ninjagala okugamba Museveni inna dina inda Allah al-Islam ne bwolikola otya abasiramu tojja kutumalawo abasiramu mu ggwanga lino lyonna globally batugezezzaako okutulwanyisa abasiramu babalwanyisa Kenya battanga abasiramu babalwanyisanga Tanzania naguno gwakaba mu bakyali basibe ninjagala okukakasa nti abasiramu Allah akugamba mu Qur'an inna dina inda Allah wal-Islam ne bunakola muti abasiramu temujja kutumalawo ne betulisigalawo abantu babiri ne betulisigalawo omuntu omu temujja kusobola kutumalawo kati wano ndaba je mulaga mwagala kutandika kukwata abasiramu naye gwali mu government ya Museveni nga weyita omusiramu bannange yesiba ku musiramu yakutuka wano afande Rokechi jjukira bwe wavaayo wano ebigambo by'oyogera eri abasiramu ne kati oli luddawa Rokechi gy'oli ne bakeera ku macha ne bakugamba nti AK47 yiyo tosobola na kugikwatako. If I'm not mistaken, Rokechi tokyalinga nze bwolaba tokyalinga in form of a human being. Mumwe namwe n'abatuwepankirako mumwe namwe n'abeepankira ku banna Uganda mumwe namwe n'abeepankira ku basiramu wallahi mugenda kufa mu ggwewo. Njogero ekintu kye Nyamitanga muyinza okuba Nyamitanga omugga mulamba gwe bayita Ruiz gwakeera ku macha wallahi ne omusaayi ne omugga ne gufu amazzi ne gafuuka ga brownish ni up until now Uganda adhani mu Kampala bwe mubeera mu Kampala mujiwulira mwagala kutwala essomero lye n'amasuba nebe munatwala ebyo adunia Israeli wanerwanya okutwala Palestine yonna okutwala Syria Golan Heights bige byonna bikomaawo kati bonna batandika olutalo olwo Basharoni simanya baani bonna tebakyaliwo. Nze n'ensi neemazaamu tenkozesa bintu bikyamu enensi teneemazaamu kati gwe omusiraamu mwe balukwago mwe bansereko omusajja gwe muli naye tabaagala mbalaba kati mwagala ekintu kya bomu kukwata ADF kubanga ADF gye mwafomingawo muganda waffe Lumbuye yatunnyonnyola n'atunnyonnyola obubinja bw'abayeekera mwafomingawo Koni ne mufomingawo Lakwena kati ne mufomingawo ADF eyo nze nzijukira nali ntegeera bulungi Jamiru mukulu oyo mujjukire Nakaseraawo ne ku William awo nga jja preachinga nga avuma Museveni avuma Bamaseeka bonna ne beebuuza ono omusajja Jamiru mukulu tosobola na kwebuuza nti yavaawa Jamiru mukulu tosobola na kubuuza nti taata we wuuno kwebuuza gye yava naye omusajja gye yafuutuka Sheikh Abdul Karim abo Sheikh ne beebuuza omusajja ono avuddewa Museveni mukafiri Museveni muki abantu ne beebuuza nagenda okuwulira nvudde Uganda ndi eyo mpatikana ne bangamba mbu Jamiru mukulu musimanya akoze ki Jamiru mukulu nga wattisa baana b'abantu bannange dakiika na mutaano tezinnagwako okitegeera so abantu nga Enanga mwe namwe bali mu government ya Museveni nkimanyi nammwe waliwo aba ESO be basindise n'ebweru nammwe mwenna nkimanyi mwenna mujja mutunoonyereze kubanga kye mutaagala kwebe bantu abazibula banna Uganda okitegeera naye mbakakasa mwenna abalwanyi abaagala okutumalawo Rokechi jukiranga statement ze wakola towards Muslims Rokechi wali yagala okusanyawo the religion of Islam in Uganda naye laba bwe wagenda Komando Mulamba no for blood clot
blood clot yo nga tewasobola girwanyisa. Blood clot nga tewasobola girwanyisa. Wamagundi akugamba nti walk of the video. So bannayuganda bannange njagala okubakakasa, njagala mubeere very very vigilant. Mubeere beegendereza. Nga maliriza njagala muntagingira abannayuganda mwenna ababeera e Bungereza. Njagala munnayuganda wenna ng'omanyi nti obeera Bungereza. Eno message yiyo njagala muntagingire bannayuganda babeera e Bungereza oba bannayuganda bonna ng'omanyi nti obeera mu diaspora naye ng'olina passport y'omunsi gy'obeeramu. Munnayuganda ng'obeera mu diaspora ng'olina passport simanya ya kubanga Ireland tetufuna visa. Abe Uganda mufuna visa. I mean abomu Bungereza mufuna visa. Abomu America mufuna visa. Abe Holland mufuna visa. Abe Sweden mufuna visa. Gobo bango oli munna Uganda ngo oli mu diaspora ngo oyagala genda Uganda ngo ofuna visa. Njagala osembere ku video eno. 4 minutes to go. Yes. Mbula yedda chikanya. Bana Uganda bataddewo form bw'oba ogenda e Uganda osooka kufuna visa online. Mwegendereze nnyo bwe muba mugenda e Uganda mwe muba mufuna visa kubanga kati bataddewo oteekwa n'okufuna invitation letter. Oyina okufuna omuntu akuinvitinga. Bannange mwegendereze. Nkimanyi muyina investment mpitirive e Uganda. Naye mbadde mbasaba mulinnye ku kyawakati. Bannange mugetinga excited. Ndaba muganda wange Isaac Kateregga ali Uganda tava ku Facebook. Bannange eri ensi gye muzannyiramu. Eri ensi gye muzannyiramu abantu abagirimu si bantu. Eri ensi gye muzannyiramu abantu ensi Uganda gye mugendamu abantu abagifuga si bantu. Mubalaba balina amaaso naye tebalaba. Mubalaba balina amatu naye tebawulira. Gwe bwokeera ku makya n'okola statement n'okwata akawala nga wali ekkomambega n'okagamba mbukoogere mbu yakubye ebbomu yabadde mu t-shirt ya people power. Bannanga abantu abali mu diaspora mulwane nnyo okulaba nga tukyusa eggwanga lyaffe. Ojja kuguwalano ogenda ofune visa ogende e Uganda bakumani bonitalinge bakunyige. Ensi yo tegenda kubeera concerned naawe. Bannange mujjewo excitement eyo mu mugenda Uganda kujooga. Eggwanga lye muzannyiramu lifugibwa abantu abalina endowooza endala. Abo abantu mubalaba balina endowooza ebbondala. Kayihura endowooza gy'alina si gy'olina. Tumwine endowooza gy'alina si gy'olina. Muhoozi endowooza gy'alina. Muhoozi mbakugambye wano he is living ye alivingira mu bulamu wa Stone Age akyabirivingira mu bulamu bw'abachwezi. Tabirivingira mu bulamu buno obuliwo buno nti omanyi nti bakeera ku makya amaje ne gabeera mu barracks. Muhoozi yalowooza nti amaje gayina bwabeerawo omuntu amuwakanya mukube bukubi ssasi. Muhoozi yalowooza nti omuntu waba to correspondinga naye muteremu obutwa obuve Korea oyo alwale cancer aveewo. They believe in elimination. Mugenda mu bantu abafaanagana nga mwe batyo. Wano tubadde tugenda e Uganda nga tuyingirayo swi naye kino kye mutandise okuyingira e Uganda nga mu exposing yourself. The consequences and the outcomes. The consequences and outcomes mugenda kubikola ki? Mujja kubitegeera. Nga maliriza ekivulu ekyabadde e Bungereza ekintabuli. Bangambye wayingiddewo abantu bangi naye nkyakolako investigation abantu abayingidde era baleese biki era emu yaabwe yabadde biki kubanga njagala obbagamba kye baagala ennyo baagala kudemolishinga diaspora.
diaspora to expose nzenti tuli very very strong army tuli ejje erirwanyisa amagezi era njagala okubagamba waliwo nup chapters mu nsi ezimu zebaze naddala mu nsi nga Uganda yinayo embassy baba yisa abamu waliwo abamu betwategedde be bayise embassy za Uganda ne zibawe ebyokugoberera tugenda ku profiling each and every chapter mukolera kuki mugendera kuki mukikibye mugamba abantu Omukitegeera naye njagala okubakakasa nti mwegendereze abagende Uganda nga mufusaba visa temukeera nga kumachane mugamba nti kojja teyakola ki teyabagamba mbagambye Omukitegeera mbula yedda kikemu so nga maliriza he told me time okay time imaliriza okay kati nga maliriza njagala muganda wange afande Muhoozi abasinga abatantegedde wano balowoozezza nti mbusimanya nalidde mbusimanya nakoze eki bajja nze nditaminingirenga ku bigambo byange okitegeera agaba Emmanuel abuuzizza nti when is Lumbuye live bannange njagala okubagamba tulwanye nnyo lutalo okubeera nga Lumbuye tadda Uganda kino njagala mukitegeere tulwanye nnyo lutalo okubeera nga Lumbuye tadda Uganda ku ntalo ze twalwana ne tumaliriza ne tuggusa ye Lumbuye okubeera nga tali Uganda newankubadde abamu muwulire eyo mbabaleetere bi propaganda Lumbuye yali Uganda Lumbuye yali ki that is none of our business kakati therefore Lumbuye temumanyi kiki kyali kimusibizza Lumbuye temumanyi condition kiki ze bamureleasingirako kubanga baba bamusumulula balina condition ze bamuwa so therefore Lumbuye kasooke yetereze ajja kujja communicating eje muli yenjagala obagamba the struggle does not stop temulowooza nti struggle yali eyimiriddewo ku Lumbuye I know waliwo ebintu bingi nnyo waliwo information gye tufuna nga ffe tukisobola gireetanga engeri Lumbuye gye yali gireeta naye Lumbuye soon agenda kukola ki agenda kubeera nga ajja naye mwewale propaganda nawulidde kano kawambwa kaddiini lubo wa sava kabali bannange mwewale propaganda ffe bamaster ba propaganda bannange wokwata essimu yo choosing ani gwowuliriza choosing channel kijolaba bw'osalawo n'olaba channel ya propaganda ne bakulimbalimba bagenda kukumalamu amaanyi waliwo omuntu omu ankubidde essimu n'aŋŋamba Lumbuye yaliko e Uganda bannange bwe munaakyuzinga propaganda mujja ku endinga up nga muli mu ki ye wamba mubuuza amwagaza ki omukitegeera mumubuuze amwagaza ki so Lumbuye gyali Lumbuye akyesootinga Lumbuye akyetereza so please mukyuzinga channels ennungi we mujja bw'okyuzinga okulaba Isima bw'okyuzinga okulaba Mezaya bw'okyuzinga okulaba anybody gw'okyuzinga okulaba that is you bw'okyuzinga okulaba Kojja Omugezi that is you okitegeera naye ffe tujja kubagamba ebigambo nga bwe biri Lumbuye twawangula olutalo lwe twali support twenyumirizaamu nti Lumbuye teyagenda Uganda kati ebiddako Lumbuye ye bw'avaayo ali mu kumonitoringa situation bw'avaayo n'akyuzinga okubeera kyabeera naye nga njagala okubagamba still tukyamuyamba okubeera nga asetolinga because omusajja baali bamutaddeko emisango egya Naggomola ate abantu bano mubamanyi omusajja baali bamutaddeko emisango egya Naggomola okitegeera so please bwe mukyuzinga okulaba abo ba propagandist ba Kimbugwe badini lubo wa sava simanya ba Isima bani please naye kye twaba nange era kyembebazaamu era njagala wano mwekonyere kaimoji abantu ba foot soldiers mwaza nnyo muzannyo gw'amaanyi
mwalwana nnyo mwenna abaaliwo ababeererawo olumbuye mwebale nnyo mwebalire ddala because nze mwanda gw'omutima nti nange singa in case Allah wakeera ku makya n'akinteekamu ng'ekyo mmanyi abantu abagenda okukola ki waliwo bannange njagala obbagamba mwe abakyazanyisa intaneti eno mbalaba muliko abantu 307 mwekonere kaimoji buli muntu ali kuno yekonere kaimoji ku mulimu gwe mwakola mwatulaga president waffe mwamulaga nti really era mwalabye wano Joel Gundi ani mwalabye secretary general waffe Louis Rubongoya mwalabye Louis Rubongoya yavuddeyo n'abagamba ba foot soldiers kye mwakola kyali kyamaanyi nnyo bannange ebintu bye mukola byamaanyi nnyo abantu abatucontactinga privately omulimu gwe mukola gwamaanyi nnyo I don't see how Museveni defeats that sira Museveni wasobola tuwangula tasobola kutuwangula kuche mwademonstratinga kulumbuye mwademonstratinga nti muli bamaanyi nnyo ate njagala obbagamba Museveni tasobola kuwangula lutalo lwa ku internet wano hono kitegeera Museveni tasobola kuwangula ku lutalo lwa internet wano nga maliriza bannange munsonyiwe nsobodde okuwanvuye nnyo njagala muntagingira abantu beekayunga eno message egenda mu bantu beekayunga bannange mbegayiridde ne abantu abalaba video yange wano nsobodde contactinga secretariat yaffe eno message njagala egende mu bantu beekayunga ne abantu boku secretariat nsobodde okuba contactinga abamu temunaddamu message yange bannange mukimanyi tutugenda mu by election ya LC5 ekayunga era abantu beekayunga mwalazo omululu ogw'amaanyi abantu be Uganda obufu simanyi oba mu butwala wa bannange tusooke tufune obuwanguzi ebifo bingi abantu imagine mu family ya Feffeka omugenzi Feffeka Allah akuwejjana mutabani we yaganye okulekera mutabani we ne muganda we mwakimulaga omululu kakati singa abantu beekayunga temwesorting out nekyokubiri nammwe nupu secretariat mbayingizaamu wano singa nupu secretariat mu eninga up nga muwadde oyo omukyalo oyo waliwo oyo omukyalo ali close ne Karangwa singa mumuwa kadi bannange mugenda kuba muziise nupu ekayunga singa mukwata omukyalo oyo yali simanya yesimbyewo simanya nti ye kayunga woman MP omukyalo oyo kubanga abaddewo yali mu FDC simanya yali muki simanya yali muki bannange mwetule wansi mwegendereze nupu secretariat kubanga muwulirize abantu abavudde ku ground kye babagamba nti oyo mukyala gwe mwagala okuwa kadi omukyala mufu omukyala gwe mwagala okuwa kadi mufu bannange temuwa omukyala oyo opposite ya NRM bannange mutuyambe Feffeka Sserubogo gyali bannange agenda kukaaba agenda kubanga tayimiridde bulungi singa kayunga eyo mugikwata ne mugiwa NRM kubanga Feffeka Sserubogo musajja wattu bamutta bussi ate abantu abamutta bali bantu ba NRM mutule bulungi bannange nupu secretariat kadi mugiwa omuntu akola ki mugiwa omuntu ategeera kubanga kadi bwe munagikwasa oyo omukazi abantu beekayunga bonna bagenda kuwanika emikono omukyalo oyo simumanyi linnya waliwo omukyalo yangambye erinnya lye naye omukyalo oyo ya contestinga kusimanya kayunga human MP homukitegeera so please abantu b'oku secretariat please ekyo tukibalekedde mubeerenga mwesortinga out mubeerenga muwa kadi omuntu ategeera bannange mbagala nnyo mbagalira ddala naye nga maliriza
muganda wange afande Muhoozi lekerawo okubeera mu stone age life. Lekerawo okusuubira nti abachwezi bakyalina amaanyi. Abachwezi amaanyi ge balina maanyi gakubeerawo nga gakutiisa. Tebalina maanyi gali awo galiyo. Muhoozi mutufugidde mu kutiisa. Mukufugidde mu kututta. Temulina maanyi ge mulina. Muhoozi tosobola kuvaayo n'okeera ku makya n'ogamba mbu olina amaanyi ng'okwata abakazi abatalina wadde emmundu ne mubakuba amasasi. Is that how you predict? Is that how you demonstrate your strength by killing innocent Ugandans? Muhoozi, stop living in old stone age life. Stop living in stone age life. Gobo subira nti abachwezi tebasobola bakwatako. Njagala okugamba Muhoozi bakwata ku Bawarabu. Abawarabu wano baali b'amaanyi. Bakwata ku Bawarabu wano. Bakwata ku Baroma. Roman Empire mujijukira gye yali erita. Bakwata ku Baroma ne bakuba ku ttaka. Gobo subira nti abachwezi b'amaanyi nnyo. Nga temusobola wadde kugoba kamyo ne mukakwata. Obulamu bwammwe mubaddewo Uganda muli mu kutta bossi bantu. Muli mu kulimba bulimbi. Mweyise simanya biki. Okitegeera? So bwe muba mulimba muno muli b'amaanyi nnyo. Abachwezi, you are one of the coward. Muli very very coward. Kubanga laba strength gye mwateeka ku Kyagulanyi atavanga yona kukola ki. So if that is how you demonstrate your strength, wamwe omukyala bamuyita Nakwedde. Omukyala bamuyita Nakwedde. So abantu beekayunga ebyo bye mbalekedde. So muganda wange afande Muhoozi, please sit down and think what you are supposed to do. Mbagala nnyo mwenna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.